katonda wafe osalize katonda wa Isaka Ibrahim Yakobo katonda wa bana wa Isirayeli katonda wafe erinnya lyo bulijjo liweebwenga ekitiibwa mukama tukwebaza olw'ekibiina kino tukwebaza olw'abantu bo bano mukama ekigambo kye tugenda oweereza gye bali lunaku luno mukama kibabeerere emmere namu ey'omwoyo erinnya lyo muweebwenga ekitiibwa otusanyuse mukama otujjenga kuleva ogotuwa ne kuleva endala erinnya lyo muweebwenga ekitiibwa mu bulamu bwaffe mu kifo kino mu maka gaffe mukama take us from glory to glory in Jesus' mighty name we pray amen. Ennyumba ya Katonda yali ategeeza kizimbe yali ategeeza gwe n'abaana bo gwe ne mukyala wo gwe ne mwami wo gwe n'abantu bo kama yeebaze gwe mulaba nze nsikiriza mpaka era jajja wange alimuko omuwala ne ku sande ajjabeera mugenyi waffe haleluya ne maama wange agenda kujja n'abalala njagala nange n'ennyumba yange n'abantu bange ne baganda bange n'abaana baabwe mbasikiriza okwagala mukama haleluya era mbagamba mwana gwe ng'oggyeko byenkuweredde okusoma oteekeddwa okwagala ennyo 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 mukama katonda waffe jjukira mukama gy'atujje naawe mwegambe nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga mukama haleluya eyendagala kasitoma lwagikola tekitegeeza sente otandika toyina n'ogamba baana bange leero ngenze kukola tomugende musabe baana bange leero ekibi biri kikino mutwaleko omukyaki tukolere mukama haleluya baana bange mwetemugendanga musabe baana bange mwetemukolanga ebitali bya mukama olina okuweereza mukama haleluya oyina ettooke lyo n'olireeta mukyaki olina okukolera mukama olina akagoye kamu n'okawa omwana mulekwa oli mukolera mukama haleluya oli mukolera mukama ebibyo tobitadde mu bitagasa ekyo oli mukuwa abaana b'ekyobusika ekisinga obunene mukama yeebazibwe katonda agenda kusasula me and my house nze byenkolerangana ntize n'ennyumba yange mwana wange ne bwabanga nafuwa mugamba nedda nedda fetujja kukolera mukama n'eri ekkumi lireete n'eri etaano gireete n'eri ebiri kasita mukama atuyambye mukama yeebazibwe haleluya era mukama tukoze obulungi obutali butono we me and my house we will serve the Lord haleluya haleluya fuka emmotoka yo byose tutekamu mukyala kuteekamu abaana bo mugende mukyalire ka babies home mubawe ku pampa mubawe ku sukaali obeereza katonda abaana bo oli mukubalaga bwe bakolera mukama haleluya famuli n'ebintu ebyali batwalabana ku biiki ezozoononye ezozoononye balye ku kyennyanja olwolumu naye mwekolera eprogram ogambe nze ne mukyala wange nakanaka tugenze kukyalira abaana bana tubawe ku pampa tubawe ku sukaali katonda agenda kubawa omukisa oli mukuweereza katonda ate n'omwana wo kimulase gwe mukole nnyo ate oyagala mukama akuwa bingi naawe ogenda kukyeyigiriza Yoshua 2:15 nyabo tusomere Yoshua 2:15 Yoshua n'agamba nti nze n'ennyumba yange tunaakoleranga mukama Yoshua essula 24 olunyiriri olw'ekumi n'ettaano agamba bw'ati era oba nga mulowooza nga kibi okuweerezanga mukama mulonde leero gwe munaaweerezanga oba bakatonda bajjajjammwe abaali emitala w'omugga be baaweerezanga oba bakatonda abamooli bannannyini nsi mwe muli naye nze n'ennyumba yange tetunaaweerezanga mukama haleluya
kino otenge mukome sikusatu otenge mukasukari otenge mwimigati esatu otenge mwahana kubasatu muvuge muzitwakine mukadde kubi omunaku wemutainako na luganda agenda buuza bamalayika bano bafudde ludawa agenda tandika na bayita malayika aleluya aleluya mukole obulungi mugase muweereze mukama mu ngeri ye bwobusazaku kuweereza mene church weereza weereza n'ebibyo weereza n'amagezi go kalo mukama akuwomukisa nakusanze wano nembula nekyemusasula tekigenda okusasula nakigamba mukyama bwekiribeera ku mbaga ye aleluya emigongo giba gimuluma naye nze kyona musanze asiimulamu na mukyaki okukuweereza katonda nga n'abaana bwe bali baweererako batereeza naye agakumpi nagamba nange nina okukolerako mukama asiimula kyaki muntu mukulu yanditumye abaana abato mukama yeebaza okubakuyita kukolera katonda yoswa n'agamba baweerezeko katonda omuto naye nze n'ennyumba yange tunaweerezanga obange wamu wakyaliyo abazimba amasabo abazimba abaana abazimba abalungi etokikola sente zo zibe tezigasa obwakabaka zibe teziyamba omulimu gwa mukama olimu siza ensigo etalivaamu nebaana babaana bo haleluya bathesalonika ekisooka nyama 1 Thessalonians 2:9 okolera mukama kulungi First Thessalonians, the one who got a Thessalonica, a Chisoka, 2:9. Why did I come? What can I do? A Thessalonica, a Sulaya Kumidi, or a Yoromenda, a Sulaya Kumidi, a Yoromidi, a Sulaya Kumidi, or a Yoromenda, Kubanga Mutukiga, Aboluganda. Okufuba kwaffe n'okutegana bwe twakolanga emirimu emisana n'ekiro obutazitowereranga muntu yenna kummwe ne tubabuuliranga enjiri ya katonda haleluya mujjukirenga abooluganda okufuba kwaffe emisana n'ekiro haleluya kuno okufuba kwaffe sikwabwereere tulaba omuntu wayola omusenyu watekawo okupeepa watekawo okutayikwakola this is a one time thing omuntu ne bwanaba alina sente empitiri ate asobola okujja ddewo eno tayiro atekewo eye gyaleese kubira katonda kwe mubaleeza aleluya naye akikoze obweweddu obwomukisa agenda kujja gyemwola olujja tuwa olusinga ekyo kimu katonda kuku akikozeseza era kimwebalize mukama yeebalize aleluya mujjukirenga okufuba kwaffe abooluganda nammwe mufubirenga mu kristo alibamu empeera mu linnya erya yesu haleluya 2 Corinthians 11 bakolinsi ekyokubiri 11 mukama yeebazibwa bakolinsi ekyokubiri 11 verse 9 abakolinsi ekyokubiri essuula y'ekumi n'omu olunyiriro essuula kumi n'emu olunyiriri olw'omwenda era bwe nnaabanga nammwe nga neetaaga saazitowererwanga muntu yenna era bwe nnabanga nammwe nga neetaaga yalimutume pawulo haleluya saazitowereranga muntu yenna kubanga abooluganda bwe baava mu makedoni baatuukiriza ebyali bimbuze ne mu byonna neekuuma obutabazitowereranga era neekuumanga bwentyo haleluya nange nnyimirira okwogera bwentyo ng'omutume pawulo gye muli neekuuma obutabazitoyerera baagala neekuuma ekkanisa eno obutali bafuukira omukugu omutume pawulo n'agamba nti neekuwanga kubanga abooluganda buli kye baasobola baakikola haleluya mwenye ekkanisa buli waluganda kyasobodde akikoze pawulo kye yali agezaako okutegeeza naawe fubira mu layiniyo fubira mu busobozi bwo obwomutwalo yakutowa akuba amatafaali yakakola ayera kyaki yayera ababitwalangaebyokusaaga tebaafuna mukisa pawulo n'ag
Uganda, okuba zitonyereza. Nange njogera omutume Pawulo, siriba zitonyereza mpaka nkute mu nsi mu linnya lya Yesu. Tekisoboka. Njagala nkolere Mukama nange kyensobola. Naawe olete kyosobola, ffenna tukuweka omukisa. Haleluya. Kati ekyo bw'ona okifukirangamu okulamu otyo, kwe kuwaayo okulaba omukisa. Kwe kuwaayo nga tokakiddwa. Kwe kuwaayo nga tokamba bannange ntadde musente zange mu kifo bansaza ensawo naye bwenyinkolaayo ebbiri. Nosanga omuntu kunyamu kwa kyaki? Weewola nusu lukumi ate otaddemu ebbiri, wataddemu zaaki? Ekyo kibi. Katonda ffe si mubbi. Katonda ffe si munyazi. Haleluya. Oba olinanga kikumi ky'oba oteekamu. Nabagamba nze nawaako eky'ebibiri ekikise mu takisi mu kyaki ebyo. Nankaba n'amaziga nga nange sizirina. Ate ebibiri ebyo bye byali eby'okunza emakerere. Mukama yeebaze. Ebiwaayo etambulawo ebigere. Nayamba Mukama omanyi kwenjagala owaayo. Lumunaku ekifunanga kyenfaayo mu nnyumbayo mu linnya erya Yesu. Ekyo kitegeeza okuwaayo okulaba omukisa, owaayo ky'osobola, owaayo omwoyo gwa Mukama gwakulungamizza. Haleluya. Omutume Pawulo kyeyali ayogera ng'ayagala okukolera Mukama omulimu omulungi. Oyinza okukola omutunzi nga mamesita naye nga bw'owaayo buteeteeyi n'ogamba nze buli kitengi kye ntunga obugoyegoye obufika nze bwe ntunga ne ndeeta n'engabira abaana ba chaachi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Bwe n'oba nati nze bukyasisula kagoye nkatunga nemuteteenkanya ndi mutunzi Mukama mpa omukisa mulimu gy'emikono gyange ajja kukuwa ojja kwewuunya mu linnya erya Yesu. Haleluya. Kubanga wateteenkanyanga okufuba obulaba bw'ogasa omulimu gwa Kristo bwekyo ky'okola Mukama mulungi yeebaza. Nkugamba nedda nze sirina nnyo kyempaayo nze nkuŋŋanya osigenda mu renti nze nkuŋŋanya osigenda mu baana naye nja kuwaayo kiruwa ekiti. Haleluya. Bikola by'amatume 18:3 muneeyangu yaffe tunaatera okumala tetubuulira buze bungi kubanga era mubitegedde omutume Pawulo n'afuba. Saba ekisanga eky'omutume Pawulo 18:3 ebikolwa by'amatume essula 18 olunyiriri olw'okusatu. Era kubanga baalina omulimu gumu n'abeeranga nabo ne bakolanga omulimu kubanga omulimu gwabwe baali bakozi baawe. Oyo yali mutume Pawulo ojja kwesomerayo. Baali bakozi ba weema nga batunga tensi nga bateteenkanya nga naawe nange bwe tulina emirimu gye tukola. Haleluya. Naakoleranga wamu nabo. Muyinza okusanga wano nga nkola. Musumba tokwatako. Nedda nange nazze nkolera Mukama. Haleluya. Musumba tositula. Nedda nange nazze nkolera Mukama nga nkyalina obulamu nga nkyalina amaanyi. Mukama yeebaze. Osobola okubeera ng'ekifo ky'osobola Mukama n'ayamba omutume Pawulo. Era bw'onoosoma ebyawandiikibwa omutume Pawulo y'omu ku baayiggalya ennyo ekkanisa ya Kristo naye y'omu ku bakolera ennyo ekkanisa ya Kristo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Naawe oyagala kkanisa okukolera Mukama si ssente okukolera Mukama si byo by'olaba beeraga n'ogamba abamiliyoni miliyoni mukiwa togiranga ddala miliyoni yeekusaze Mukama yeebaze. Waliwo ebirala ebyama abantu bye bakola nga beekwise. Haleluya. Me and my house will serve the Lord. Haleluya. Olowooza Mukama akubirayo takubirayo. Me and my house will serve the Lord. Weereza Mukama ng'oyagala ng'osanyuka. Omutume Pawulo kyekyo kye yakola. Bikolwa by'amatume 2 olukiro lwa 3. Obikola by'abatume bbiri olunyo lwana musatu. Bwe batyo ne beeyongerangako. Bwe batyo Mukama n'abongerako ekisa kubanga yabalaba nga bakolera wamu. Mukama yeebaze. Nga bakolera wamu. Ebikolwa by'abatume essula ey'okubiri olunyiriri olwana musatu agamba bw'ati. Buli muntu n'atya. Ebikolwa by'abatume 2 olunyiriri olwana musatu
Kuri mtu nasia. Ili ama kerabiji, no kone doni, kukwale wanga katuki. Kona abakiriza bari wamu. Nibaba wanga basati mungu na. Omri tegamba kutu nibakiriza. Abakiriza neba sanga chimu. Abakiriza neba kore langa wamu. Abakiriza chi, mkama Yesu Kristo. Hallelujah. Muchimuli, omutume Paulo, nange nyimirira ku mutume Paulo lero, okubasa mama, mukolerenga wamu, ene kalisa ajono. Hallelujah. Hallelujah. Katuna kakola. Kolera mukama, abatume ne bakoleranga wamu. Olinye tugenda kubasomera. Abanya abagaga, ne batundanga, ne bagabira abaafu. Olunyinyi olunga tulukozesezza mubi. Ngomaze okufuna otandika okuleetera abaavu mu nnyumba ya Mukama. Haleluya. Totunuze byonna kwemalako. Naye baleese eyinga temu oba olugoye lumu balina abatannasumulwa nabo banyirireko nga gwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Kisoboka. Abatume kye baakola kyekyo. Kati nga bw'obasanga bonna abakkiriza toyawula mwafu na mugagga. Haleluya. Toyawula yasumululwa na musibe era ffe tukkiriza Katonda muno tetukkiriza amu akyali musibe mu linnya erya Mukama waffe. Tekisoboka. Haleluya. Tulangirira ekisa kya Katonda. Baali bakiragira nti nga tugasaba tannabifuna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Kati n'otandika n'osabira esepiti ez'omulenge n'enzigula olowooza ezibadde mu mpisa okuluma zitawa zitawa mamaoyo ki ekigenda mu maaso zisobola naye zitungikako omwana wange naye bisoboka mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Katonda mwetu bagenda twongerako ekisa ezo esaati z'otakyetaaga nnyo ssatu zozo zikolole ezo zimbe nze nyinamwe mmanyi ng'ate ye azeetaaga nnyo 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 mukama omulungi n'aweebwa ekitiibwa. Haleluya. Ogenda okulaba abantu bonna bali bulungi abantu bonna tebategeerekeka abantu bonna bali bulungi balayika bulungi abayigirizwa kye baakola kyekyo kye kitegeeza nti nze n'ennyumba yange tujja koleranga mukama. Haleluya. Ogenda kukolera mukama. Buli kyomuulira ky'otakozeseewuwo naawe ogenda kuzimbako ky'obwakabaka olina kukwanako ne bwabatannalokoka baliko kyakuleetera kireete mu nnyumba ya Mukama oba bugoye oba bupiirapiira oba buki nga bugasa abaana abatannabeera bulungi. Haleluya. Tujagenda okutuuka ku ssande nga wano obujapani n'okufaayo betulo lwakola ng'omuntu alowooza nti fenna tuli bulungi. Kwetu kyo Mukama bw'agenda okutuwa ssente bibiri kuma mutategeda ani ali obulungi ani atali bulungi ya Yesu. Haleluya. Sanyuka ng'omuganda alabika bulungi. Sanyuka Mukama omulungi yeebazibwe. Tuli ku ki? Me and my house we shall serve God. Olina abantu b'otunuulira nga n'ekyakusiba muteebaza nga n'ekyakusiba mutasiima. Haleluya. Abaana mbayigiriza okwebaza abaana mbayigiriza okusiima mulaba omukisa gwa Mukama mwemwe bange Mukama bampadde nina okubabeerako. Haleluya. Abaana mbayigirize eyo yempala ya Mukama w'otasiimidde ekitono ekinene kinajja kitya nga ngenda mu maka gaabwe ne mbanoonya naye mulokole katosaawo omuntu ngabyamu omweyombire emyaka mukaaga. Haleluya. Ebigambo bibiri tebifanga mulamu wo ekigambo sore ne thank you kiringa ekinene Mukama yeebazibwe naye si kitono weyigirize ekigambo thank you kona ku munno nti thank you weyigirize n'ekigambo sore. Haleluya. Osobola okubeera n'omuntu nga omuntu weyandisoose nange nalekulembeddako naye nga omutyama muti n'ogamba ono yava mu
mchibina, wana ya faruda. Atali iku wate mwana nukua venda kama dalia mwewale. Wewa na kumera nina alu. Mwewale. Wewa na kumia mwana kama kange. Mwewale. Wewa na kusumba mwana. Echo chisi hizale fedako. Mwakamu mwenjiye na sebe. Edi mwena pia igiriza. Edi mwusike tuli. Edi mwukorela. Hallelujah. Nzele mwano imenzo tuwe kumba. Na jiriye rakai. Kuli mwaka. Na tuke na tuwe zara kama kange. Hallelujah. Tumulia. Nzele nyuma ya metuja kweza kukama. Oko kweza kukama. Ahizo kwa mtu. Nga mwino kusitu kukendo sime. Nechuchini na usumono ulambo. Hallelujah. Ahizo kwa mtu. Nga mwino kusitu kwa. Okendo ngambe anti. Neyansi sa, neyansi ki. Nzini na atu wa kia tola mseje na nikambala. Nenga kwa mazi kona mbafu kamide. Wangigia wama mituwala sa, Mr. Mani. Mituwala sa. Nenga ni mwaka mga wa anti. Neyansi sa, neyansi ki. Okute mwanyamba anga. Hallelujah. Kabwezi kina mga nzi sa. Aja kutia wano mwine ula. Bani wangu mwaku kazi mga kwa mzi. Hallelujah. Pursue your dream. Hallelujah.
ginye no kukirekanga mu chachi tokiriza kutulekera bintu birungi kwebiti mukama ayagala kusitule ayagala kukozese kole emikono gyokubanga tusabire wesabire oba mu mutima we wali ekikaluba wesabire ye katonda akyusa emitima n'atuwa ekikonda ng'egyennyama mugambe mukama nzijjamu omutima guno mukakanya nzijjamu omutima guno ompa omutima okukonda ompa omutima okukuweereza ompa omutima okukolera ompa omutima okwagala abantu botaata ompa omutima okukola omulimu gwo mukama taata tuwulidde ebyawandiikibwa yoshua agamba nze n'ennyumba yange tunaakoleranga mukama abantu bano leka bakolerenga mukama bantu bano leka baweerezenga mukama n'abaana baabwe n'ennyumba zaabwe n'ebitiibwa byabwe n'essente zaabwe mukama leka bakolerenga eyo tebabeera eyo gyolibasitula okugenda leka bagasenga abanaku leka bagasenga bamulekwa leka bagasenga abalwadde leka bagasenga abeetaaga leka tugase mukama leka ekkanisa yaffe ekolere ekuweereze ekuwesa ekitiibwa ereeterako eri kristo abatume ne beeyongerako bangi naffe mukama kulwekyo onootwongerangako kulwekyo onootwongerangako kulwekyo banajanga eri kristo kulwekyo famire zaffe bajja kulokoka kulwekyo baganda baffe bajja kulokoka kulwekyo bajja kulaba kristo kulwekyo banaakyukanga ffe n'ennyumba zaffe mukama leka tukolere ffe n'ebyotuwadde ffe n'abaana baffe abaana b'abaana baffe bayitibwe baana babatukuba mukama